Mbaaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga cabbage, potato, eggs nga ngasseemu ne green pepper. Eno recipe nnungi nti osobola okubeera nga preparinga dish eno for lunch, osobola okubeera nga preparinga nebeera nga side vegetable oba n'okubeera nga preparingira abaana because eri so healthy ate eri yummy. So bwe guba gwe mulundi gw'okusosa ku channel yange nkwaniriza, funa cabbage. Osobola okubeera nga ebipimo bye nakozesezza oyongerako preparinga quantity esingako ku yange oba okubeera ng'otoolako. Beera ng'oshreddinga cabbage bulungi nnyo, ogwo ogutima ogubeeramu wakati obeere ng'oguggyamu kuba tetugwetaaga. Then ogenda kubeera nga cabbage eno ogiteeka mu mazzi, oba wagyozezaako mu ntandika oba weba ebadde etukula then teweetaaga kubeera ng'ogyozaako kuba tewandiyagadde mazzi gano kubeera nga gagendera mu cabbage. Eno recipe tetugyagalamu mazzi, si ya supu. So oba wabadde already cabbage yo eri nnungi teweetaaga kubeera ng'ogiteeka mu mazzi. Oluvannyuma beera nga ne green pepper omusalaasalamu like slices entonotono. Ku vegetables zino osobola okubeera ng'oyongerako nga carrot, n'oyongerako spring onions, osobola okubeera ng'oyongerako coriander oba n'okozesa bell peppers eza colors endala ng'eya yellow ne red okubeera nti evaayo ng'eri so colourful. So oluvannyuma lw'okubeera nga nazo tumaze okubeera nga tuzisala ziteeka ebbali, bwe guba gwe mulundi gw'okusosa ku channel yange nkwaniriza teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then beera ng'okwata obummonde nabwo obeere ng'obusala. Osobola okubeera ng'obwoza n'obulekako ekikuta, so n'obeera ng'ekikuta teweetaaga kubeera ng'okiggyako, but nayagadde kubeera nga mbusala so nga mbuwaatako bulungi. Oluvannyuma beera ng'obusalamu mu cubes like obusalemu pieces entonotono. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Oluvannyuma tugenda kubeera ng'obummonde nabwo tubuteeka ebbali, then tugenda kubeera nga tufuna amagi nago tubeere nga ogaasa nago gateeka ebbali. Eno recipe eri so flavorful like osobola okubeera nga ogikola mangu n'obeera ng'ogyenjoyingirawo there and then. So beera nga ofuna brown sugar ne soy sauce, bino bimixinge, ofune ne white vinegar naye obeere ng'omugattamu. Oba obadde tolina vinegar osobola okubeera ng'okozesa enniimu, then beera ng'oteekamu n'omunnyo omixisinge solution eno obeere ng'ogiteeka ebbali. Beera nga cabbage ogyoza omale ogidraininge esobole okubeera ng'evaamu amazzi. Oluvannyuma beera ng'ofuna pan, giteekeko ku muliro, weba emaze okukyamuka yiwamu butto agenda okubeera ng'amala okubeera nti deep frying obummonde buno. Obummonde tugenda kubeera nga tubusiika paka nga bulinganga obutandisa okutaaninga golden oba obutandisa okubeera ng'obufuuka brown. Kiba kitegeeza bujja kuba almost bulinganga obuyidde. So obuba nga butuuse ku eyo level beera ng'obuggyamu nabwo obeere ng'obuteeka ebbali. Bwe guba gwe mulundi gw'okusosa ku channel yange nkwaniriza teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then osobola okubeera ng'okozesa paani eyo yennyini gy'okozesezza oba n'obeera ng'ofuna paani endala enneneko n'obeera ng'oteekamu butto. Nkozesezzaako ebutto gwe tuva okukozesa ku bummonde. Oluvannyuma beera ng'ogattamu amagi, gatabulemu gano paka nga gatandisa okubeera nga geekwata ne geemenyaamenyaamu. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga ku notification genda amaaso obeere ng'onyiga ku all notifications oleme kubeera ng'omissinga out. Beera ng'ogattamu cabbage zino. Cabbage nagenze ne nzigattamu nga zaabadde zirimu ku engeri y'amazzi ekitabadde kirungi. So making sure nti cabbage zo omaze ozidraininga bulungi nnyo, ozidryinze ne paper towel before okubeera ng'ozigattamu kuba meal eno terina kubeera ng'ebeeramu supu. So beera ng'otabulamu cabbage zino tugenda kuba nga abazisitiiminga. Oluvannyuma lw'eddakiika 1 ku 2 beera ng'ogattamu mixture eri gye twakoze eya soy sauce, obeere nga ogigattamu cabbage otabulemu bulungi nnyo. Osobola okulaba nti wansi mulimuko engeri y'amazzi,
so tujja kubeera nga tukozesa cornstar solution okubeera nti tuggyamu amazzi ago. Beera nga kati oadingamu vegetables endala, oba wakozeseza carrot, oba wakozeseza bell peppers eza kala endala, spring onions, osobola okubeera nga kati ozigattamu obeere ng'otabulamu. Eno gye tufumba tetwetaaga kubeera nga bino bijja because these are vegetables tuba nga bazisteaminga. So beera nga ogattamu obummonde ne solution gye nabagambye eya corn flour, kuba corn flour ono tumukozesa okubeera nti tuthickeninga enva zonna oba ekintu kyonna kye tutaagala kibeere nga kirimu amazzi oba nga kyamazzi nnyo. So osobola naawe okubeera ng'omukozesa ewaka n'omweyambisa nga ng'ofumba enva, okubeera nti akubeera kumpi awo buli weetaaza okubeera nga enva tezibeera nnyo z'amazzi oba ozithickeninga bit, okozesa corn starch oyo, otabulayo just kagiiko kamu n'okatabula mu mazzi then obeera ng'okayiwa mu nva. Tabula vegetables zino okumala eddakiika 1 ku 2. Ensonga lwaki twasoose ne tubeera nga tufumbako obummonde oba ne tubusiikako bubeere nti nno bugiira kumu ne vegetables zino. So beera ng'otesitinga omunnyo okonfaminge nti guli ready, obeere ng'osaavinga. Okakananga breakfast yo eri ready, oba osazeewo okubeera ng'osaavinga this for lunch. Eno meal eri so healthy ku baana abato, mulimu amagi amalungi gye bali, vegetables zino, green pepper, cabbage, then n'obummonde, so eri so fulfilling nti omuntu osobola okubeera ng'ogirya n'oteetaaga kubeera ng'olya lunch oba n'oteetaaga kubeera ng'oyongerezako kintu kirala kyonna. Bw'oba oyina entungo osobola okubeera ng'omansamansaako nga breakfast yo eri ready oba lunch. Tebeera kubeera ng'osubscribinga. Until next time, thanks for watching.